nagukunda ye kikyayagala. Ekyo kye kizibu kyammwe abasajja. Mwe mugenda ne mulowooza nti kibuli kimu ziina kubeera ssente. Oyagala bya bwereere. Oyagala kukola. Ndi mukozi nnyo, okulowooza ekidunga ekyo oba mukozi nnyo. Essuubiro lyonna liri wa muganda wo. Toyina kiri ku mmeeza kiddako gwe buli kimu muganda wo. Mbadde neetagayo kwaka kadde k'ensimbi. Mbadde nsaba kumpolayo. Gakka kumyawo. Gwe bw'olaba ssente, olowooza nti ssente ze zirina okukola buli kimu bannange omukyala yeetaaga obudde. Gwe buli kaseera nagereza safaali. Semunaye, era olwaleero nkwewoonyezza okukubira nga mw'oli mu kibuga. Obulamu bwesinga ofaako, obulamu bwo. Gw'olaba sirimula. Kubanga ku luno ndaba kinsusseeko. Kalina genze wuulira ng'olinga ayina b'olwana nabo. Tessa Studios, impacting generations. Switi oburu njibu abu susi Mumu njima kwanza babu tunye Kuzude ngwe wange Kuzingi dene zete Kambuli dene mama wange Amazo gange galamula Ngwe itina chuse ni Omtima wange gwalonda Kali wanu ina milioni Gwe wazukuru makubalala Kali perfect mu mazo gange Nangoli, nga nsanyiso kulaba? Nangi nsanyiso kusanga mwamugera Chinkoze bulungi nno kusangawo. Amina. Era nsanyukidde ddala. Kye kituufu kakati. Nsibye bulungi. Tuli bulungi. Bwe bulungi. Mwami Mugerwa. Wanji. Ekyamazima. Nali nayagala dda okulaba naye nga sitasobola. Newabaawo ebitansobozesa awo. Ogambye wayagala dda okundaba? Nayagala dda. Obubaka bwange bwe nali njagala naye ne butasobola kutuukako. Kyobula nga ate bwe nzize nendabira dda nga kinkoze bulungi okuba nga akusanzeewo. Bubaka kyovu. Si bubaka kale bwetaavu. Omanyi? Ekituufu kiri nti ninamu obuzibuzibu naye bwe ntunuddemu nga mu bantu be nnina bensobola okutuukirira ku kizibu kye nnina ekyamazima nga ndaba gwasobola okunnyamba nga obwesigwa bwange buli eyo gy'oli ky'ova olaba nga nzize naye mbadde neetagayo kwaka kadde k'ensimbi mbadde nsaba kumpolayo Gakka kumyawo. Bali saba mpolera akakadde k'ensimbi. Sooke mmalirizeeyo akazibu. Sikazibu kizibu nno. Sooke nkimalirize nga sikuddiza. Akakadde k'ensimbi saawa emu. Wadde okaagalanga mu budde ki mu bbanga? Ekituufu n'olwaleero. Era bw'okanfunira mu kadde kano. Oba nkoledde ddala bulungi so okiba kisobose nsobola okgenda nako nangobi akadde k'ensimbi obudde buno nga mbadde siyimiridde bulungi naye ate singa obadde wayogerako neemusubika obaoliawo kyandibadde beta yandibadde angamba mangu nimba nga nsobola okweteekateeka wandibadde okasangawo mwami Mugerwa wanji Subiko yo mulaba
ekitufu kiri nti nayogera kodda naye namwegayirira actually namusaba akunsabire namugamba dda buzabuzanga kwegambanga ebintu tabikutula mulungi era nempisikwa bubi nnyo naye mpaka wenfunye mukama nampa omukisa leero kusisinkana naye nga ye yali yalema mukyala wange nga tatera kubeera bw'atyo bazimba waliwo ensonga nti kaakati wemba nina gwenjagala nenewaayo nti kumuwasa nina we muteeka nga tulina newe tutandikira naye si buli nti abonaabona omuntu okubonaabona ennyo kwe kufuna kwe nti sigenda sooka bonaabona nga muko wange waali naawe togenda bonaabona wonneekwatako neekwatako tutambule wamu tube nga tutuula butuuzi wano ffe ne tukuba essimu egi emu ne babikola natukunda n'agikuba n'agizza ewamuko muko n'agizza ne tufuna naawe n'ofuna nitutambuza obulamu nga mu bulamu obugona soft life ya kati gwomanyi kyendabye oyagala bya bwereere toyagala kukola ndi mukozi nnyo okulowooza ekidunga ekyo oba mukozi nnyo essuubiro lyonna liri wa muganda wo toyina kiri ku mmeeza kiddako gwe buli kimu muganda wo sister muko sister muko kati tugambe nyikeesi nzikiriza ontwalawa ndyaki onteeka ewaka mbeera awo nsiiwuuke ate ng'ogenda siiwuka kirooza gwalowooleza muganda wo wookiririza booti enkya wotakeera ku kafe javaasi tukeereko ewantu woyagala waloloose tugende nkuba bukubira nga muko muko kimanyi nti no kino nekino wekitek nemala nemugamba muko nalema dde muko n'asindika ssente nezijja wezijja eno netugende tujooga naye nze nga njagala omuntu akola genda kukola nina pulaani ya bizinensi olina pulaani enjiina sente ogenda zijjawo tofaayo wa muganda wo tandise kati okuliriza ekya muganda wange si wa muganda wange wa muko wange muganda wange tolina byebe byenkugambye nina pulaani ya bizinensi egenda tugaggawaza gobeere sekulitale wange nga gwampandiikira nga kweganga bizinensi fe abalimu fe babosi nga nawe oli bosi tube nga tujja ebintu ebweru nagisomedde omuko wange kaka tomanyi teweemenya gira okola nga nange bwenkola wezinaawera nja kukkiriza naye kati tonnaba nawe ogenda noonya sente kanjira noonya nga naawe bw'onoonya okola obeere ng'olina kyondagawo naye kati tolina kyondaga ate kati abulowozi kiba kirungi nnyo kituufu kyoŋŋamba naawe obeere ng'olinawo sente z'olina tulyeko ne ku ziizo ezange tozitunuulira nnyo ate lwaki essente y'omukazi esigala ya mukazi ndowooza olabye nawe ye sigala sisobola beera ne sente ate nendabirira gwe ate nsasule renti ate biru z'amazzi ate biki biki okitegeeozi ng'oli muzibu nnyo gweyagala tulya ezange ezitwala tuziryeko ezange ziba zange kakati ekyamazima kiri nti sandiganye okukuwa kasente ako naye obudde buno olede akasente akabadde kabaddewo wadde esaawa emu era abadde agenze nakwo waliwo konteina ze tuli mukiriyalinga saawa eno ekituufu tewaliwo wadde mpozi ate ngaobadde ompaddemu ennaku nga ssatu nsobola okuyiiyayana ndaba kyenyinza okufunirayo mwenyemigerwa ekituufu kiri nti ennaku ssatu zonyinzi kale okusinziira nti nali nazaagala dda tenanemesa nozera ndooza lwa konteina kuba kati singa yagamba ndooza obaolyawo nirwa konteina yandinyinzi naye naku ssatu nyingi tosobola kikola obaleero akawungeezi kubanga kituufu kiri nti kizibu kino kiyinza obutalinda kale mbadde nsaba kuba manye obusobozi obuyina onyamba onfunira akasente ngenda kazza siri mubi nango naye nga ekituufu zo sente obadde ogenda zikolamu ki omanyi nyinza obutasobola kale kunyonyola naye nga jasiti
Echa mazimanyezo kutasobula kunyonyola. Uwe chizibu cha munda nyonye. Chonte zonze itaga. Ande kakati olaba. Misele visinga. Omuntu osoba omugamba nti wabadde ngenda kukolamu kino na kino na kino. Oba oli awo waba tafunidde ssente mu bulambalamba bwazo naye ate oba oli awo asobola okukusalira ku magezi namusala ku magezi ne mugamba nti ne bwe tuba tufunyeyo ekitundu kiyinza okugira nga kiyambako mu mbeera bweti nga n'endala bwe zijja. Mami Mugerwa. Wange. Mbadde nsaba onyambe ongerezeeko kuba ekitundu sandi kiganye naye siina nga bwe nkunyonnyodde siina muntu yenna ekyamazima bwe nyinza kusaba. Gwe ssuubi lyange ndyokka. Mukyala we yankola bubi nnyo. Yankola bubi nnyo n'atagamba. Naye mukyala oyo nno ndowooza abikola lwakuba akwagala nnyo ng'akuwulira. Walaba musubika oyo omanyi bambi annumirirwa. Kati ayinza okuba ndowooza naye yalaba obwetaavu obwaliwo mu budde obwo. Nalaba ng'akasente akutukananayo kayinza kuba. Naye kati ky'ogenda okukola mpaamu ennaku kala tisitike zibe bbiri ate naye mmale okwogerako ko naye omanyi ekituufu kiri nti kati gwe nnango bye nkulabidde ate kuki nkulabidde ku yiye sisobola kusalawo nga sisoose kwogerako ko naye naye ng'aba mugumu tewandiyogedde naye kyekituufu oba ogenda kunnyamba nyamba buyambi. Ntale, nindo mchala wafe simu sanyufu. Simu sanyufu na yoge ndeko na ye. Musubika. Che? Na atukunda simu sanyo. Ata atia. Muna anki, hainabi ambu ulide. Nze nganzo mkazi na echi tegira nengamba ni uku janjo gene mganda wangi. Uchu usemu. Nigo jesno simu sanyufu. Buli kimu omuntu kyalina okubeera nakyo nkikolera n'atukunda. Buli kimu mwana wa maama sisobola kulimba. Sente n'atukunda afuna zaayagala zonna nzireka mu nju n'atoolako ye yeegerera. Kati simanyi n'atukunda ye ki kyayagala. Ekyo ky'ekizibu kyammwe abasajja. Mwe mugenda ne mulowooza nti buli kimu ziyina kubeera ssente. Mwana wa maama nkusekeredde. Musubika. Ate ki? Nkutidde. Musubika. Ssente diriwo. N'atukunda afuna buli kimu. Omukyala kyalina okufuna okuva eri bbaawe. Kakati atungamba si musanyufu mu mbeera ki? Gweoza ssente diriwo obwa boda bujja kutegula. Yangambye nze yayogedde nange yampise nangamba mulamu ekyamazima muganda wo tampa budde. Bwe njogera obudde obutegeera oli muntu mukulu muganda wange. Gwe bw'olaba ssente olowooza nti ssente zezina okukola buli kimu bannange omukyala yeetaaga obudde. Gwe buli kaseera nagereza safaari se munaye era olwaliro nkwewoonyezza okukubira nga mwoli mu kibuga. Gwe Eva obeera mu zisafaari zo golowooza olowooza ki? Omukyala teyafumbirwa nju na ssente zo z'owaana. N'abakyala mwagala kikansooke nkubuuza. Twagala gwe. Nkeere ntuule wano. Buzibe, ogenda kundaba, onkowe, okute, chichi. Muganda wange, vamu vye chito. Omchale chambule tochimanyi teyaja na kumanju yoka. Ayetaga gwe, akwetaga. Tochamu wake ya gwe, biyolo uze vya sente, sivi ya yagale. Faini ya zagala, wafinaze tuetaga. Na yena wakwetaga ngo umutu. Uya tukidwe kungambako chili too much. Hey. Sente tu balance nge kati nange. Tweti ke kugundi ku mizani. Nena tukunda. Ensonga zina yogela ko nawe.
ozilo waza coach. Ebintu ebino byali serious. Ebiri washakira. Bina kugamba ko. Nanti ebiri wongamba bingi. Bina bena kusanga wanunga weyogeza we. Oyero zemu ebintu. Obizem. Nakugamba. Nola nantukunda. Neda. Mpate mani na kunyonyola nontegele. Za Shakiro nyumira. Atepo wabu esibye kuchintu tochivako. Pusi uji. Buna na mulimu obulamu. Obulamu buwesi ngofu ako. Obulamu obo. Gola basilimula. Kwa nkulunu ndaba mpu, chinsu seko. Kaina genze uli lango linga inaboru anenabu. Shakira, tugenda kwa ula webituse. Sikudi imba. Sikute gira. Obira okulujiru wange ngolu mika. Kacho ya lo gamba. Nze nkola nsobyo kujo kubuza. Obo kugamba. Ngombuza ajo. Nifa kubula mubo. Banangi. Buri omu ya ndifude kumudala abu. Kuhanza sila babu zibubwe nina gulaba nine wanuma. Gulaba ndike vizikiru. Mbwe mtu mtani kwa sari vika yuna malanga mugamba. Na tukunda bawa mkuba. Zimbabu ile chilo nga bagulu. Nena tukunda. Hebe unabi aliva dao. Ne wali uli deko kwa gamba ukwe tambuli lako. No tambuli lako kubula mbo. No manyo bula mbo buimili debutia. Kwa ugena kudano. We tuleko. Uizo bango otia nazo kungamba. Ushitegele. Shagele. Ne tambuli lako mbatezi. Gola mbatezi. Atene katonda wanga mada. Sisi manchi kuliko si manchi haingide mtuwe buko. Sichi manchi. Ni hewa andipate wajambi yolo oza. Naina atukundo lava. Okoli mkwe kaza. Zene ni mkwano gosolo kungamba. Shakira chino chinoe chitie chidi uo. Pola mpola bana kubudi. Aha, katisenga guwabade na atukunda. Nandi yogetenga ye. Wacha wada. Wacha wada. Mba njagala omuntu wange. Okitegeera. Sikukyawa muganda wange naye nawe obitegeera. Okitegeera ekitolo kibalansinga. Sente tuzaagala nate naye akwagala. Okisusiza. Musubika mu kifo ky'okuwumbawumba mulamu. Ate nawe omuwagira buwagizi. Ndi mukazi kyayogera ku kitegeera. Toloza byabadde byokana era nakiwumbiridde kutuuka ku gamati kati naye kafuna kyenyezo gamba muganda wange atereezeemu. Kituufu, Abaganda bagira nti nsowera simanye kwagala ye kugwa kubwa. Ntegedde bulungi. Aye? Wokiŋŋambiddeko. Kale, naye oyina okunnyongerako ku magezi. Kakati, twagala ssente, twagala n'amaka. Kati ya makane sente mpako ku magezi nkole ntya ngagwe kati weteke mu kifaananyi ekyanatukunda kuba nawe oli mukazi kati wandi ngambye otya oba wandi agadde otya kuba oyagala sente tubeere nga tuli bulungi ate nange onjagala ewaka kati ninakola ntya. Muganda wange nze kyenyeza okugamba. Sente tezikoma. Naye ate omukyala oyo akutegeera yakutegeera abakyala si bangu ennaku zino. Omukyala afumbye. Omukyala akuzaalidde abaana. Nkubuulire mweyo ku kadde. Kubanga nze nkimanyi muganda wange nkutegeera bulungi. Osobola okubeera ng'olina bye bawa ku budde naye ng'owewaka. Tomuwa budde. Nkumanyi bulungi. Nchale kutegeera. Ebintu ebyo byagala. Soko leke, nebyo wabi mugambye gwe. Sabi, nyiza nawe. Gw'otandika nti okwezeza bwo. Leka leka nawe, solo kikola ekyo. Nze tombwa tulirako bomu. Ndeka nze. Njagala njagala natukunda nyiza okwogera ebyo. Njogera byagala kuwulira. Naye nga gwe ky'olina okumanya.
balancing ebintu byo olabenge jo balancinga mu makago ne mirimu jo chalo musulirde nnyo kubulire kino kanfe ogere na mpola oba walinzo okuba waita na tubulira natukunda ye mu butufu mwagala era to bibi byogamba nti nene bali aa gwe sikweka sikweka teba kunyumiza ono natula amanyabo Wange gwalonda, oli wanu ina miliyoni.